kati ensonga ezimu olina kuzeetegereza critically n'ozireka n'oziraba n'ozikola ki n'ozivaako bali twagala bajjukiza bane nti Akon mu ggwanga mwali omuba na Uganda namwe muyina engeri gye mwesonyiwamu abantu omanyi ebintu ebimu bino bikubuzaako tulina ebizibu ebimala kati akolamu ki okimanyi omusajja mu ggwanga mwali yabadde aza Saalaidi tewali amanyi kuba ebimukolako tetwagala bimukufa twategeera nti mufe simayo epeneeti omaka tulina abantu betunoonya by the way talk about it naye mu ggwanga mwali gyasi yabadde ne Pallaso omulema yayimiridde bulijjo ebivulwadde abikolera kagaali oba yeekutte ku mulwadde naayimirira naye banne bantu mmwe nze kuva we nalaba omwana omufirika owaffe wano butukuze Pallaso akimanyi tukuze Kampala n'otufuna obuzibu mu mavivi lob yali awenye obivi lya Pallaso omwana yakubire uyo bambi yetengeredde yeekutte bamukwatirize obulumi obungi baba ebivi eriwana ne lob n'ogane balirongoosa oba kyapambalaasi twava eri waggulu omwana yagenda n'ajjira ku miggo mulangira olunaku lwa concert tugipushinge naye ekoleki egwe nze mbabuulira Akon nno naye bannange kale peneeti nga ondoza okuba inspiring nga tugenda mu weekend waliwo embaga ebadde trending